bikalu ebyabo babo batoto eh sembiogedde nengera bibadde bigambo bi kati namiru katunyonyera kunsoga iyo kubanga tayimbira ku pressure tafumya fumya runo na runo na runo na runo so niko na ba commenting go kontoba oba Irene anonya engeri ja tutera yobo no bufana abo banonya tononyeza ku mikutu asiku mikutu kononya kubasibera okuzinganzira mu buli ngamba singa kyenali nnoonya ndoza singa nina bangi nnyo kwa bulunaku gye bali eyo mu inbox ne bakugamba ebintu abasaaga n'abatasaaga oba ne ki buli muntu yenna sibanoonyeza ku mikutu ate n'okunoonya sinoonya naye siroza nti omuntu gw'oyagala ugwane ku bantu of course gye bali abantu nga banoonyeza gye giri egye emikutu gy'abanoonya kwe banoonyeza naye nze since luckily simunoonyeza okwate simunoonya kuba nnamufuna nadda Namubiru yagudde bintu French embassy mwadde ssente nga mwe mubiyiiza ne mubibirivinga ne mubinsibako ne mumpalana bawala kumpalana ate yeepanse ne ssente ezitaliiyo kiraba so ebyo bya investments okukisiba ku mimi tabalina kye bekulira mbiwulira nnyo but it's not a good thing osanga yakoze business oba neeteyitamu naye toyina nnyingi nnyo z'oteeka walala kubanga essaawa yonna ziddamu mu nnyimba videos bazikolera ssente nnyingi nnyo oluyimba balukolera ssente nnyingi nnyo atenga omwaka kale tugamba omwaka ezofulumya ennyimba nga mukaaga musanvu imagine zonna ziganya kyokanga otaddemu ssente zitaka wansi wa miliyoni kumi mwedi wakwate mumanyi na ssente engeri ki gye bazifunamu mulowooza nti bafuna ssente nnyingi nnyo no balina zizzaamu ng'abala kwegaki ekintu ekitafunana nnyo nnyo oteekamu nnyingi nnyo ate nga wandikute miliyoni z'omukaaga n'okola bizinesi endala amagoba ne gajja abantu abasinga abamutu ababagezi bwe ntandika okulowooza miliyoni nkaaga miliyoni nkaaga ngene ziteke mweze ennyimba kubanga bandabe kubanga mbumberawo nga mundaba nnyo Namubiru gy'ali nnyo no the houses to build rentals gye ziri nga lwaki sigenda n'enzimba ezo nga lwaki siziteeke ssente ewalala mumanyi Namubiru nina eddoboozi yes you know toyinza kuŋŋamba nti siririna I'm written in the books tekijja kuba kyangu nnyo kunzigyamu for generations ijja kuba nkyali lwaki nkyamba nkyayagala okweteeka eyo bannange mundabe nze ndikozi mayi biki no I have songs you still listen to kati ssente ezo nga bwe nkubulidde ziba nnyingi oli osuwana okususa emiliyoni kumi oli mu kuluyimba lumu oli ku luyimba otawaana nalwo zigattegattemu gwe omwaka olabe kizisobola okukola abasinga bamanyi nti ateekemu agenda kufunamu kingi abembaga bamuyite aba birthday party waliwo obuzibu bungi nnyo nti bayinza obutakuyita oba ne bakuyita kitono okusinziira ku kye wataddemu essente ne zigenda bwe zityo ne bakuyita kitono nnyo nnyo nno ddala essente ne zigenda bwe zityo oba ezinyi ne batakuyitira ddala kwegana ennyimba ze walowoozezza tukola ffe n'ennyimba ngolooza ho egenda kuba hit wow ne bakulaga nti wadde ne ku nomination yonna yonna tolina abantu abali mu bitabo bawulira we boogera naye nange obankoleyo kakiŋŋambe nti mu bitabo okunzigyamu okunzigyamu okunsangulamu jja kutuuyana naye nga taasi emboozi tuli kusaba Irene after Irene banange otyo Irene ono mugundi unamutebi omuwase omugole gwe tuyira omubwati ebitabo leero byaba Irene Irene omwana yalangidde ba ex taasi omwana alangidde ba ex otyo webali ebendabiko